Dr. Tendo owa Tendo Organics akwanjulira skin food face and body lotion erigo wenna weddemu amaanyi olwenda bika y'olususuro. Lotion yeno egobera ddala embalabe, ejjamu enkovu mu face, ejjanjaba olususu olwokeddwa kasana, enyiriza olususu n'okuluggya mu enkanyanya wenna n'ofuuka kibebi, eweweza olususu n'okulugonza, n'ebirala bingi. Lotion yeno erimu ekirunge kya almond, ekigaji ne carrot. Abaami n'abakyala mwenna mugyettanire, mudde ku mutindo. Tendo Organics Pharmacy tusangibwa ku Annette Plaza Chemanga Parking kadde taxi z'entebe ezaali zifulumira ku mwaliriro ogwokubiri edduuka namba S04 oba ku Equatorial Shopping Mall ku mwaliriro ogwokusatu edduuka namba 310 oba tukubireko ku noti 7 5 3 14 9 1. Osobola n'okusindikawo obakabo ku namba yaffe ya WhatsApp noti 7 8 7 3 6 8 5 8. Tendo Organics. Let nature heal from within. Ennaku zino abantu bangi bafunye obubonero obwekuusa ku infections omuli okubwama bwa mukamwa n'ebitundu by'ekyama, okusiibwa olususu, okulumizibwa nga bafuluma, okubundula amazzi amakyafu, olusu olubi okuva mu bitundu by'abakyala eby'ekyama, kw'ossa n'okulumwa ensigo mu baami era ng'ekyokuddibwamu kibabuze. Kambanjulira Infection Care, eddagala erikoleddwa aba Tendo Organics okujjanjaba ebirwadde omuli kandida, kabootongo, enziku, okulumizibwa ng'ofuka, hepatitis B, chlamydia, kw'ossa n'okusiibwa mu bitundu eby'ekyama n'olususu. Eddagala lino eno lijjanjaba infections zonna ezitawaanya omubiri buli kiseera. Kozesa Infection Care kubanga yeesigika 10 ku kinnaakyo ate ng'akoleddwa okuva mu butonde obwaffe obwa wano. Tendo Organics Pharmacy tusangibwa ku Annette Plaza Chemanga Parking kadde taxi z'entebe ezaali zifulumira ku mwaliriro ogwokubiri edduuka namba S04 oba ku Equatorial Shopping Mall ku mwaliriro ogwokusatu edduuka namba 310 oba tukubireko ku noti 7 5 3 5 3 1 9 1. Osobola n'okusindikawo obakabo ku namba yaffe ya WhatsApp noti 7 8 7 3 6 8 5 8. Tendo Organics. Let nature heal from within. Abakyala mwenna muwulire bino. Dr. Tendo omukugu mu kujjanjabisa obutonde abaletedde ekyenjawulo ekituumiddwa Bliss oba kiyite essanyu ery'oku ntikko. Eddagala lino ly'abakyala bokka era nga lino lyongeza ku ngeri omukyala gy'anyumirwamu akazannyo ng'alina omwami we, lirinnyisa obwagazi naddala mu bakyala abatabulina n'abo abatayuya ne bayoyezaawo ate lisumulula n'enzizi olw'omwami wo n'akwewuunya. Wabula omukyala yenna eddagala lino olina kulikozesa ng'omwami wo waali kikuyambeko obutalemererwa kwefuga ng'oli wekka. Tendo Organics Pharmacy tusangibwa ku Annette Plaza Chemanga Parking kadde taxi z'entebe ezaali zifulumira ku mwaliriro ogwokubiri edduuka namba S04 oba ku Equatorial Shopping Mall ku mwaliriro ogwokusatu edduuka namba 310 oba tukubireko ku noti 7 5 3 5 8 9 1. Osobola n'okusindikawo obakabo ku namba yaffe ya WhatsApp noti 7 8 7 3 6 8 5 8. Tendo Organics. Let nature heal from within. Magundi mwe bimya so
shiringa kugambye kachovula mubumbunye bisai uliwengwa oni ndota nifako nga kulabo genda no mwenzi olomuje na chara mutumbi rekanganyo nali mchiroto nga kulaba nengugumuka nirekanga beunya bakamba banayo n'omusajja badechi nali mchiroto nga kulaba nengugumuka sinifuba kuteke Tajeti usole rukunara Zemezi janku kwate Kumukono no nekuwa Oh my God oh. Racho nasi soko sasa Wachimani rakundonera Nila wabaka bentumayo Bambala mundamani Rangamba njili umure Racho nasi soko sasa Wachimani rakundonera Nila wabaka bentumayo Bambala mundamani Rangamba njili umure Funambiroto, fuwa mkuo Funambiroto, fuwa mkuo yeah, yeah, yeah. Echiri wechi chamu Zenji pima nchira wa mtu nula yeo No, no Mtoni nabuzungu Bunda gao nimbira omo seka seka Zenefu wa mtusani seye Nga mkutuwa na mudansi nebifana nyi Olungu wakana Nyabiyo nerechi ya emu wabikuta Tewa iseka sela Lava mkusanga mudansi nyabo weke jamarie Oh no, no Racho nasi soko sasa Nguchimanyi wapu ntondela Zeya waka metumayo Mbara mutamanyi wapu mbani umure Racho nasi soko sasa Nguchimanyi wapu ntondela Mbara waka metumayo Mbara mutamanyi wapu kama atuwade chisa okulaba nga tukomyewo kumpeoza C-Television kya makulu nnyo era tukusamu ekitiibwa gwa tulaba ate naawe asayo ebirowoozo okubeera nga ne comments ozisindika wewaawo nekyoyagala okututereezaamu kuba musumba waliwo abantu abamu abaleeta okulabika nti santi eri abantu abatufollowinga yeah. So tugulumiza Katonda omunene atukumye amanya ngabulijjo omukyala w'omusumba babu nze Janet Chamba de babu era ne mu studio omwami wange mwali gwe mujjo okulaba ko mu kaseera ka Katonda ko maaso
tuliku si television Uganda twakugamba nti ojja kutufunira ku Facebook ojja tufunira ku si television Uganda YouTube ojja tufunira ku si television tugulumiza Katonda atukoledde ebikulu okulabanga kati tuli makanisa era tusaba naye nno tetujja ko wakugamba nti gendo osabe gendo ononye Mukama gendo omusinze gendo omwebazeeko olw'okuba nti akukuumye mukaseera kano njagala msumba Sebo nkwanirize obuzeeko ku batulaba ate bawulire eddoboozi lyo obaolyawo tweyongereyo amina nsanyusa okukomawo nate Mukama atukoze bulungi atuwadde ekisa tuwadde obulamu twebaza Katonda kubanga tuwulira amawanga mangi gabiddwa nnyo kituufu n'obulwadde buno bwa korona kituufu naye nsuubira nti wano mu Uganda tekijja kubeera ng'eri bwe kiri Mukama atuwadde ekisa wadde nga waliwo okukosebwamu naye kutono nnyo compared to other countries yes. So twebaza Katonda amanya Peter Babu sanyusa okukomawo amina omusumba omuwulidde era tetugenda kulwawo tugenda kulabika nti tutandika naye musumba nga tetunnaba kutandika ku mulundi guli twali ku why men cheat ku mulundi guno tuzze ne topic ki endala naye nina wano comments entono ennyo emu yavudde wa Jackie Jackie atulaba era Jackie naffe tukwagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Jackie yagambye nti buli muntu yenna agenda okuyingira obufumbo ekintu kino yandibaddenga kimukakatako okulaba nti akiraba ayige means nti nga ye Jackie ayize In fact Jackie bwabanga agamba bwatyo ajja kutukiikirira ya sharing program eno mu groups ez'enjawulo eyo gyali it will be very wonderful amina era tumanyi Jackie Mukama agenda kukulembera mu bufumbo bwo ebintu bijja kutambula omanyi musumba kikulu nnyo okuyingirira ekintu ky'omanyi omusajja bamuyita Miles Monroe ya faculty he was one of the most successful preachers mu Central America na ye yali asomesa bulungi nnyo yagamba nti before he got married yasoma obutabo mukaaga obukwata ku bufumbo n'agamba nti oyingira otya mu bufumbo oba mu kintu ky'otanoonyerezaako era yali asomesa bulungi nnyo ku bufumbo and his marriage was moving smoothly kale kiba kirungi nnyo n'oyingira mu kintu ng'okisomyeko okitegeddeko oba otosobola kukimalayo kyonna naye ng'amagezi obwo gayina anti kati kiringa bw'osoma accountants era nze ngamba abantu naye mbagamba nti buli kintu mukisoma okukikugukamu naye obufumbo tewaba kusoma abalala bagamba no buli omu akola obufumbo bwe nga bwe buli no kiringa bw'osoma accountants oba psychology oba philosophy oba whatever skill by'osoma by'osoma si by'okola by'osoma bakuwa ideas ne tips ezijja okukugaidinga mukola kwo kubanga tosobola era kugenda mu accounting nga tosomye exactly nga toyina tips exactly naye bw'otuuka ku mmeeza ya accounting obanga otuuse mu practicalities oba mu bitabo enkola eri complete different ne kubi bakusomesa ne tips ziri ne ideas ze bakuwa mu kusoma ziku guidinga that's why people should learn this and even marriage needs a study a very sensitive study ate kibatafaka abasinga many people don't care that's why many marriages are failed atera nga tubulabye kati nga bugwa obufumbo tubulabye nga bwononeka so Zion Kansime nawe tukwagala nnyo oli muwuliriza waffe munaye tukwagala nnyo mukwano gwaffe Zion Kansime yataddeko n'agamba nti boys both girlfriends and boyfriends should not have sex very true era we don't allow that
Yeah, as Christians, to chikiririzamu. Yes. Enchirala anti nebo naba abatali ba Christians. Chitegere nti the moment ko gabako, you are gone. Ogenda ku bya. Olika start testing ako gaduka. Wange bisere bisinga obungi ne wankuba defe. Abalokolete tuchi supporting. Na ye side eri musombanga boyogedde. Omuntu bo obango omulumi yako ajja kufuna guts. Aloze nti kansa sulire ekyo kye nnaakola ki kyenne naye ebiseera ebisinga obungi abawala bagenda ne bagamba nti bw'otaamuweeko ajja kudduka oyo bwadduka nga tomuwadde ng'omanya nti ne bwe yandiridde ate yandidduse yandiddukidde dda kubanga omuntu yenna nga mugumiikiriza actually awoolabira n'ekibala eky'okugumiikiriza kubanga twabisomaasomako dde emabega ng'olabira n'omuntu nti ajja kukugumiikiriza ng'olabira nti ne bw'onooba ng'ofunye ekizibu because tusobola okweraba nga tuli balamu bulungi naye as life goes on emyaka gigenda gigira ate n'ebigwawo wakati toyinza bitegeera oyinza okulwalira omwaka oyinza okulwaza omwaka actually waliwo omuwala omu omukyala omu gwe nasanze yagenda n'alwaza omwana we bwe yamulwaza omwana n'amala omwaka mulamba mu ddwaliro emyezi mukaaga ali ku oxygen bawe n'amaliriza nga yetakigumiikiriza yennannyini mwana n'amala n'afuna akawala akalala omukyala yabadde andaga nga ndaga ebifaananyi eby'omuwala omulala nagamba nti can you compare that yakayise na yes tewali patience. So omuntu bwaba tasobola kubeera patient naawe in the beginning omanya nti era tajja kubeera patient naawe exactly ekyabawala mukiyiga so tetukkiriza ffe nga abalokole tetukkiriza boyfriend and girlfriends ne mu having a sex ekyo muba mukoze kibi naye naawe atali mu ekyo manya nti kijja kuyamba omuntu ajja kuba akwesunga kubanga tewali nnyo nsonga lwaki ayagala ennyo kusasula ewammwe ng'olwedde yamala dda okwebaka abakako emirundi gyonna gyonna akumanyimanyi olumu ate waliwo omukyala w'omusumba omwe yagenda n'agamba nti mmwe mukyali awo sitaani alifa oyinza okuba nga si bw'otyo bw'obeera naye bw'obeera nti olw'okuba nti opapye ogenda okugira oti oli agenda okwebakako n'okuwooma awulira towooma naye ng'ekyamazima si bwe wandibadde kati sitaani alina akakodyo kakoze eki kakutegekedde kubanga naawe olabira ddala nti toli mukakkamu so naffe tetukiwagira era jaki tukweyanziza weebale kukireeta ate ne tusobola okubeera nga tukitegeera mpozi n'ekirala kye yayogedde musumba yayogedde byabadde ayogera ku kigambo nti okubeera nti ffenna tuli ku saidi nabadde nkuwagira ya jaki nsobola ffenna tuyimirira ku mu sorry Zion tu kansime Zion kansime yayogedde bwati lwaki tuyimirira bwe tutyo kakati tugenda ku gundi endala tugenda ku topic endala by the way tetuwagira basajja ku cheatinga no. Wadenga tuogera kweli ebibaleetera okucheatinga yes. So tetuwagira ku basajja ku cheatinga anti tusomesa abakazi yeah we are now touching the lives of women yes through this teaching bategere lwacha abasajja basobola okucheating yes but we don't necessarily send it by no cheating no and tujja chikroninga at the end of it all to bayambe wadenga waliwo embeera zino zombi kuludda lwombi kuba lwayo tugenda kwogera ku bakyala why women cheat tubalage nti wadenga waliwo embeera zino zetubadde twogerako what should they do era kyobaolaba nti olumu tukyogerako naye kakati bakola batya olumu n'oba w'amagezi yes yeah so Zion tatya sigamba nti wabadde ompagira and I cannot support yeah I cannot support that I cannot support cheating ne that yenyinta ta supporting a cheating side zombie so olwalero tulina omutwe why women cheat tuli tubadde na why men cheat kakati twagala tulaga abasajja bano lwaki n'abakazi abamu kibatuusa lwaki batuuka okubeera nga bakola ki bacheatinga yes basically ebiseera ebisinga era bwe tuba okuva lwe twatandika omulamwa guno ogwa kiite ntera nnyo okugamba nti wali obaddeko awo ne weebuuza lwaki omusajja asobola okukiitinga ng'ate almost olina buli kimu
Ate bisele bisinga buwe comparing na oyo guba kuchiti nze na ye. Ebisele bisinga buwa muli uncomparable. Ero inzo kutunula nola bane ye. Uno ya muno nyako chi. Gwa kuchiti nze. Jalaze. Yes. Chichiche ya nonya. Yeah, that's the very point msumu. Omuchalo olibwe yandaze ka video. Kubanga simanyi ya kamu kuatida. Nga oliba mwanjula. Na yenga bwotu nulida omuchalo ono. Nono gweba yanju doku vidi. Banange ngola banti. Banja ule. Ya. Kano kaba dekampi katidi. Ono mchala mugogo fugulunji nyo. Actually nga wangu tuwe nkanankana. Nga mchala is too beautiful. Ya. Nga mulunji nyo nga toswa na kumuko mpea linga kugono. Na yiku ganga na ya chebuza na ganti katika nukano, kano. Ya. Chovula banti obeda hat. Ya. Ulumwa nyo. Katinaba sajaba ulumba China. Bebu zanti luachi. Luachi omukazi ono yayagadde omusajja omulala. Wanga tere bisere bisengo bunjo kendo compare linga akasajja kayagadde. Nga kanja bulukoyo gwalina. Nga tukwamba kali uncomparable. Eri bisere bisinga ogino kulabanga ka bulijjo ka kakola wali kalina kategereke katusula ka compare nga ko. Ka sizi ka gundi. Ebisere bisinga kategereke kanyo cha amana. It is rare omchalo kuchitinga n'omusajja ali a bit ali above ku status kuono na asigalawo selebisinga agenda na yibu aba chitinga kwali lesser asigalawo na chitinga mu marriage oba mu relationship we. So abachala na bulu nsibanze okuba tebamanyirwa achi all of a sudden omutima gwe guchuka wadengo omuntu ona amwagala wali nina afuna feelings zizo muntu omulala. Katulayo chetu wagala kushare. Amen. Atulaba mkwano kwa fe tuze. Wabulanga tetunaba kutandika tusimbe tusumba ekanisa eri Kabubu. Kabubu chiri Gayaza, from Gayaza to Manyangwa, you branch off from Manyangwa nokwata eri ekkubo limu lyokka notuuka e Kabubu. Nemo otuuka e Gayaza osobola okubuuza. Nemoto kajezidi mu town yomo lwa kumati kati pake nkadde baini ba jirongosa na iyo waguru eno kumapera emoto kwezo jezidi osobola okuzifuna oboli awe zijja Kabubu si nyingi nnyo na iyo zijja direct to Kabubu ate ne bobo babuziza no baganga enda Kabubu era basobola okugamba nti linnya tukuteke Gayaza ne Gayaza ofune boda tukyalireko mukwano gwaffe tujja kusanyuka ekanisa bagiyita Kabubu Community Church elimu stense ni mwenyini. Botu uke Kabubu. Tewali atasobola kula gila chizimbe cho. Chiri mabega wa maduka. Elabu ni mtu ye nako buza. Ne botu ukao. Novuza no gamba. Ntipanae. Njagale kanisa ya msumba babu. Elaba jakubanga bakula gila. Mulinyali ya mukama wa Yesu. Sumba tutandike. Then too. We also to call a marriage counseling. Ya kusasula. Ya abatanabaku ingila mbufumbo obaba teka okuyingira nabo abali mbufumbo already obufumbo bumbu menye kalwa kubanga abali mbufumbo tebakola bakiita upgrading kitufu so tukola marriage counseling kwaba abali mbufumbo naba batanda babuyingira to booking no sasula ya kasente sikanje no saving a marriage yo atebe mbanga muli babiri chikola nnyo amakulu bobose bwo kusikoma amyo no omuleta obo mchala uno omuleta chikola nya makulu then bobango olibwo omu inzo kubako no ebintu ebikutawanya ngo omuntu ndiye yagala okuyiga ngo omuntu nga biri mu relationship nabyo osobola okubookinga ku masimu agali ku screen through WhatsApp ne tukola chine tukuyamba tendo Dr. Tendo, tumogedeko. Tendo, ni mchala we hawa, tubagala nyo mlinyali ya mkama wa Yesu. Baina products ziyamba agachala. Nibatabaduka kwa chitofu. Ya, yeah, so. Nitu vinji nye, dapo bae, inacho ya galaba, nusina, mazi, simanisa, pulinga. Hebe vyona vyona. Dr. Tendo, asobolo kuyamba. Hebe vyona nivanga biterera, mlinyali ya mkama.
mukama wafe Yesu. Aha. Kwe wa umusumba. Kakati. Mm. Abachala lwachi bava mchi mu relationship. Ekisoka. Mm. Walu kibaita loneliness. Ekyo kikulu. Jangu nyo okubanga muri babiri ninga atoli lonely. Kitufu. Ngowulira munda muri mugwe. Tolina omuntu ali kumpi. Waddenga omwami wo wali. Mm. Loneliness enereete bwe bintu bingi. Ekisoka. Either mwami ainzo kubanga ali very busy. Obango mwami ali very reserved. Mm. Tali busy. Wali na inga ali reserved. Ali mubibi abeda mchiche, abeda mubibie. Katino abeda una inga wali na inga tali iwo. Loneliness e ingi la munda. Kati munge lienda lango banga inadole. Exactly. Msajia mwali munju na inga tali iwo. Tazanya ku. Taina mbozi. Hmm. Tewali playing. Hmm. Tewali outing. Eva abeda ku computer. Abeda kuzi kamera. Abeda ku simu. Abeda ku simu ye. WhatsApp nefuka WhatsApp. Kamba, Facebook nefuka Facebook. Yeah. Muinzo kuba mutude ku dining. Na inga asiriki dawu. Amazima gakatona ngolinga inechibumbe. Exactly. Katulondi nenseyo. Ekula. Neteko muwatwa mchala. Nabanga. Bwagenda kuduko gula. Ebintu. Owe duka nabanga achatinga. Amutu alomutimu. Obo waboda nabanga achatinga mfako. Amita na mani. Mm. Jesus try to get a kupeti. Nanze nakamba msumba. Waluo mtu omu. Tumisaja yagena na mjia na mga. Baby. Changoto ule wana. Ninga mukazi mukuru. Mm. Awezeze miaka ayingira aga. Mm. Atano. Kubanga ebintu bino byetwogera abantu bayinza okuloza nti byabaana bato. Nina abantu abakulu nga agenda kuyingira atano. Nayo lwamuyita baby. Nayo lwamuyita baby. Nyango tulona. Nali okagamba driver. Ambise baby. Mm. Banage. Kwega. You see now. So, kastafu na chatting. Mm. Kastafu na connecting na ye. Mm. Changu nyo na yita manya genu kulaba ngomutima gwe gukoze. Gugenda. Gugenze. Katatuke chisela nga basindika ba kakoze echi. Asitami. So, abawala, kati, abasajja bebaino kola okuzuukuka. Era in fact, olwaleero tuogera kubachi. Kubachala, why? Tuogera kubachala. Na inga tugulida basajja. Kati tuogera tugamba basajja nenga tuogera ku bachala nena abachala bayina ekyo okuyiga ntunze okubera ngo lyawo nenga oli lonely nenga tumanyirwa akyo oli lonely kwegamba munge yes nga tumanyirwa aki kiki kikutwala tumanyirwa aki omutima gwo gugenda gutwalibwa omusajja oyo omulenzi oyo na ye musumba kakati nebwe namanya nga nina kibumbe kirya abera ku kamera abera ku WhatsApp abera ku Facebook esimu ye mubera bwana eringa mwana te wali ajikwatako abera ku computer ava mu office na situra computer na ajileta waka kakati nebwe mpulianga mpuliano nina nseyo ne nkugamba konti panaye mukwano gwange kwegamba webuza nokwebuza omuntu mutandike ani bwono omugamba nga ne naye mpuliranga kati shuwale ombo wa oludu nyinzo kufuko oluta antika kati gwe kati sente tunali ambozi kumanga abantu abo je bali antika kati kiba kirungi nnyo no mugambako nene ngeri je omugambako nayo inzo kubanga ejja kubaletera obuzibu obokuboko okubakola ki musumba nkubulire abantu abo bango omuntu bo muganti omboa anyiga kati mba na mugamba anti aha kakati kisinzira engeri jo attacking ekizibu ekyo one ainza okubanga ye nature ye ali reserved ha musumba ku kigambo ky'omukwano era wowo kati ngenda kubera nnyogu ku kigambo ky'omukwano
bobe lango li reserved nga ye nature yo biba bikulemi kubanga aba singo bunji musumba ndaba ogenda okumula bange lita yogera nisibunga wakawe lumula banga at least ye yene mukyala we baine ngeri je bachamukamu yeah but not all muri mna basajja baine ensonyi wanje muri mna basajja baine ensonyi so kati kiri eri mirundi ebiri bwetu batogera eri abasajja na abakyala bategere nti omuntu gwabanga gwafuna bwato gwafanana okola otya yeah nze loza the best way ngo omukyala katusoke tuogere na abasajja nti omukyala kasita omuleeta ewaka oteeka okufiiringa gaapu eyo n'atawulira loneliness how by connecting seeing what makes her feel good and that's very bad good so. Yeah olabe kiki ekimu feelingsa good kiki ekimu kyamusa kiki ekimuwa okubeera nga omusaayi gwe gukyamuse gutambula ng'omusajja olina okukinoonyereza ate n'obanga olaba nti okikolako ya kati eri omukyala bw'obanga wagwa ku musajja afaanana bw'atyo ali reserved musirifu wansonyi nze ndowooza nti ebiseera ebisinga this is a psychological secret ebiseera ebisinga like terms tezikwatagana zirepairinga temusobola kubanga mwenna muli bakyamufu ne mukwatagana kituufu awo muliro gwaka kakati bw'osanga nga gwe oli si mukyamufu ate gwe mukyamufu nze ndowooza osobola omumukyalenginga somehow osobola okumukyamusa naawe odevelopinga strategies ezimukyamusa osobola omumuggyayo gy'ali once in a while kubanga kizibu nnyo okusanga nga omulenzi mukyamufu n'omuwala mukyamufu era tebafumba tebabeerawo omuliro gugwako era osanga nga ekibagatta kwe kuba nti omuwala ali ku low profile kwegamba ali awo naye nga te omusajja mwogezi nnyo oba mukyamufu nnyo oba n'osanga nga omusajja ali awo musirise gambo bitini naye nga te omukyala mukyamufu nnyo ali active so kiba kirungi nnyo omuwala oba omukyala ewaka no developing a strategies naawe ezinajjayo omwami mu mbeera eyo naye kiba kirungi ate n'okukyogerako mwami wange nga gundi eyitiridde nga kino kiyitiridde kusirika kumpitiriddeko okusirika kuyinza okuba okuzibu kubanga oliye bannekyaye ebigambo bitini kituufu mulimu abantu ab'ebigambo ebitono musumba naye ate era nga munaye takubowa ng'ebigambo bitono naye nga takubowa naye kati omuntu oyo arespondinga ku ngeri gwe gy'okola ki gy'ojjamu gy'ali so kye njagala okuteekawo wano olwaleero nti bw'olaba nga omuntu waali bw'ate musirifu bw'odivayisingayo engeri gy'osobola omumuggyamu ebigambo ajja kwogera kati awo kubanga oyoyo gw'oba walonda oba olina okubeera ne initiative ekola ki emugjayo osala amagezi gonna okulaba nga omumekinga okuba nti mutambula yeah for example ayinza okuba nga alina ekintu kyayagala oba ayagala nnyo enkoko oba ayagala nnyo ennyama oba ayagala nnyo nga bw'ona omuleetera kyayagala mutandika naye ng'ate bw'oba tokimuleetedde mubeerawo naye nga tewali ebigambo bitono still kakati awo naye nga ebiseera ebimu loneliness eddusa abakyala ne bakiitinga n'asigala ng'ali mu relationship eno kubanga oli mwami we oli taata w'abaana be oba akwagalako akasente oba omuzimbidde ennyumba naye n'agenda ebintu n'abigabiraani mukwano gwo ate ebiseera ebisinga bano emikwano gyo ng'omusajja kyangu nnyo omuwala okukonekitinga nagyo kubanga kisinziira egirimu giyinza okuba nga gyo giri active mukyamufutuuka awo kiki hallo kiki ekitambula nga kkubira ne kasimu n'akubuuza bebyogamba ki kulabanga
umwala connecting. Yegwe obera obogena mu office the whole day. You don't even communicate, no message, no call. Atoba nja musanga yeka. Kwegamba naye mulimu ebintu musumbanga omuntu akitufu nga akuyitirirako. I don't know naye nze ndowooza nja ku disagreeinga naawe musumba. Omuntu yenna bw'obanga wafuna omuwala, bw'oba wafuna omukyala, newankubadde nga si nze neetaaga ennyo kupikaapika, newankubadde nga nja kunoonya engeri gye nnaakusanyusaamu, naye gwe ng'omusajja kikakatako okulaba nga obikkagaapo eyo nga bw'oyogedde. Buli muntu yenna musumba nze mbalabyeko ng'oli asirika ng'eno ebigambo talina. Naye ekyamazima ogenda okutuuka ku bo bombiriri bwe batyo okugyawo nga bali mu bantu, naye nga bwe babeera babiri bokka bwe bati nga tebeebowa. Not all cases. Not all cases. Abo nabo mwebali ng'emboozi ne mukyala waagirina ne wobaawo nga talina. Era ebiseera ebisinga abo abatalina atera nnyo okukozesa ebikolwa, n'akugulirayo ekintu, n'akola ki, ng'ebigambo bitono, naturally ng'ebigambo bitono. So tugamba abasajja nti at least making a sure nti gapo eyo gikola ki, kubanga ekyamazima ffe abakyala twagala nnyo okubaŋŋambe kutukola ki naye okubeerawo n'okufiringa nendabanga kati for example nyinza okubeera nga ewaffe baganda bange bankubira ku masimu bwe tutuuka tukyatinga tukola tutya, kati ate bwe nzijja gy'oli n'obanga oli tukwayati obeeraawo n'osirika, kati ogenda okulaba ng'omukazi ayinza okuba nga takiyitinze naye ng'obudde bwo naawe takyabulina, kati ng'abeera na bwagundi gundi oli otya kiki ekiriwo, n'omusanga ku simu ng'ayina engeri gy'anyumya emboozi ya waggulu nnyo, bw'otuuka naye n'akola ki, n'asirika. Awo ebintu biba tebijja kutambula, obulamu bujja kuba tebujja kutambula. So abasajja making sure nti mujja wolonnira ensi eyo ey'omukyala. Twagala nnyo kubanga musumba bwe mbeera lonni nga gw'okimakinga, kubanga nze bwe nzija eno mba mmanya nti ebyange biwedde, kati nkufunye ngenda kubeera at peace. Naye kakati bwe kikulema n'okunyirira sinyirira. Yeah, it's because it creates a situation where oyinza okulowooza nti oba munyiiza oba tanjagala. Yeah, so that is it. Kati obeera awo buli kaseera nga owalingukaba naye muntu kyo. Amen. Yeah, so ekyokubiri abakyala asobola okuva mu relationship n'akiyitinga olw'ebyo bye yasuubira nga tabirabye. Expectations. Yeah. Ayina expectations ze yalina ng'ayingira mu mukwano ogwo, naye at the end of the day agenda okulaba nga taziraba. Taziraba. For example, yasuubira nti ojja muzimbira ennyumba, tagiraba. Yasuubira nti mujja kuzaala, temuzaala. Kino kyo weekiri n'alowooza nti oba kanfumeko ebweru ndabe. Issue naye ereetera nnyo abakyala okukola ki, okuva mu relationships zaabwe. Oba yasuubira nti mujja kuzaala bulungi, alina okulaba muzaala bawala bokka, ate ng'akimanyi nti oyinza okuba nga wammwe gye muzaala abawala bokka, naka kanfulumeko ebweru ng'omukazi yeyali ayagala. Expectations ezo kasita omukazi ataziraba kyangu nnyo okufuna feelings ez'okufuluma mu relationship ye.
So as expectations msumbani abayizimo ye nyini yali ya ze creating definitely not necessarily enti malakuwa byengenda kukolera gwe bobo jja mu relationship obera ne byolaba byejjo kufuna mu relationship eyo kakati ze sakuwa boba tozirabirwa kyo okiitinga anti sizira ate nze nazikuwa expectations tebama la ziga babu gabi anti zina chilinga bogenda kumulimu bogenda kumulimu osomba no kumulondi obera ne bintu byokola ki byosubira okugufunako ekyo bula anti abantu bava kumulimu guno ne bagenda kumulala sinti babi bawadde expectations zijja era ze ziconnectinga ku kintu kangende nkoleko wano nafunanga yezo okulya akitukula mangezo okulya tachazira kubanga bogenda kumulimu oteko okufuna sent omukazi yenna okukiriza omusajja abane byamusubiramu wadenga tabimugambi ya naye bwembanga bobanga byonsubira mbinzo okuba binene okusinzira kumfuna yake anti kyekyera kyekyo chovula banti abavubuka abakwana nga bakozesa motoka za mikwano gya relationship yote wangala kati yao musumba kitegeeza nti omuntu kyayina okukola omusajja kyayina okukola mukyala wo mwera genti yenze yeah. Don't hide yourself kugamba unacho wekwekedde mbuti kakati ngoli yalete motoka yegula bweguzi bojituka kono yimirira ne yegula era obufumbo bwabwe nno bambirigo dwakuba bubadde bwambirigo dwakuba nti bubadde nnyo nga buli mu church secondly nga bwetoloddwa abantu nti okubeera nti abantu abobuvunaanyizibwa naye engeri omuvubuka gye yajjamu naffe yatunyiza kubanga nga nange ne bwe nabanzi ne bwe mbanzi omusajja yajjalaga nti wakitalo nnyo ninga amazima talina talina nyumba talina wadde akamotoka akajiraajira bwe kati akasike nakaninga nako takaina naye yazze oba yazijjanga wa yamanyi gye yazijjanga wa sister we you see now kati so tulowooza tugamba abalenzi oba abasajja nti weragenga ggwe kubanga musumba bw'ono neeraga n'ekitono ky'olina I think nange expectations tezijja kubeera so high ndi ono musajja agenda kunzimbira kalina ofuna emitwalo asatu kakati ngenda kusuubira ddi kalina wabula nzijja mmanyi nti tugenda kukola ya kati waliwo ezo expectations eziri material waliwo n'omukwano nga yasuubira omukwano n'atagufuna ekyo kikulu waliwo n'ebyomu mikisenge nebitatambula bulungi nga bwe yali abirowooza nti bwe byanditambudde ekyo nakyo ki breaking off somebody's heart nekimutwala ku musajja omulala nga bwe tugamba nti tukondeminga cheating si kirungi biblically it's not good naye tuwa tips lwaki kibaawo kubanga n'abakibeera olumu musumba abamu tebakyagala niyekanga bwekanzi obusungu bumujja eno nagenda na wali wamuli ku pembeni buli kaseera bwamubuuzaako nati how are you how do you feel waliwo omuntu omwe yankubira essimu anti ffe twabagamba wano ku si television titwogera ffe ki kye tuli one time omuntu yankubira essimu naŋŋamba aludde nno okundaba nankubira naŋŋamba ulaba naye mwana ggwe oli otya ku nze gye ndi ndi bulungi bannange ngenda nentuulaawo nenkulowooza musajja mukulu kati naye kubanga baŋŋamba yazaala n'abalongo mbanangenda nentuula nenkulowoozaako mwana gwe neŋŋamba bannange oba kino ekikazi kiri kitya omanyi baŋŋamba wagejja oba kiri kitya bannange oba bakifaako nentulika nenseka ku ssimu nambuuza lwaki oseka ne mugamba gwe ali eyo olowooze ku nze ali eno ne mugamba nti ebyo enkwana yakito nnyo nze tebakyannimba ebyo naawe I'm so fine
ndi bulungi nnyo kati ekyaddaka onambu yasoka na damu na ambuza nga sindaba ku muddamu nangamba oli nani awo konze lwaki obuza gwendi naye anti njagala kumanya omwami wo waali konze nze omwami wange ngeri gye saafumbirwa wa musirikale nti wakomera yanteeka mu komera ne bwaba waali wano era njogera byolaba byenjogera kati nga taliiwo era nsobola okubyogera ne bwaba ayingira ng'akola ki ye nga waali so ne bwaba ayingira kati mmanyi nti Katonda wange andaba byenkola ki byenjogera naye lwaki ndeese ekyo nti yakuba nnyo nga ndaga nti ayagala nfeeko andowoozaako ne mugaa gundi nze tebannimba ate ekyokubiri ne mugaa mu kifo ky'okulowooza ku nze akati gwe ky'oba okola lowooza ku mukyala wo gw'oli naye awo secondly nze eno saafumbirwa kukomera nti nga mmwe nti gwe bw'onoosanga mukyala wo omanyi nze I don't know musumba naye nze bw'oba onsanze nga nse tolinze bulungi nkuloga kye bayita okukwana kubanga mu bigambo byo mwennyini mwenkukubira kati ne mugamba nti kati oyinza okubanga gwe olw'okuba nti omukyala tasobola nakukuba oba oliawo kati ne bino byoyogera tosobola byogera nga mukyala waali ki ali awo oba bw'abanga mukyala gw'osanze ku ssimu kati nze I'm not that type ne my husband is so free kati kind of ne musirisizaawo naye ate lwaki nkijja ku kino nti saayinawo egapu teyaliiwo ne kuganga njogera kyendi neki I don't know kati kitegeeza nti wabeera ku pembeni yes kati bwe wabaawo gapu yonna olina byobadde osuubira tobirabye tokyabiraba tosuubira na biraba kati olaba omuntu ng'oyo bw'oba nga wano waliwo gaapu nemba nga waliwo kati oyo akubye andaga nti afaayo ayagala kufaako automatically eno sa byenasuubira sibifunye sibiraba ate n'okufaayo tofaayo nnyo kati kijanga mbana ekangezeeke kandabono ajja kubeerawo ku pembeni awo I think nabo wala kirungi nnyo kiri both sides it's both sides but of course now twogera nnyo ku bawala kiri both sides still naye kirungi nnyo abawala nabo okuba nti ba identifying emikwano egifaanana bwe gityo omukwano gwonna ogulinamu element eyokukwana oguwulira kituufu ogulaba kati bw'ogusembeze nnyo obanga agamba kanteeke wano omuzigo tebagusobola gusembeza muliro na muliro guteekwa okusaana guteekwa ate era musumba omuntu aba akulimbi nze n'omuntu ayina elementi ey'okukwana gwe nze nyanguwa okumulaba nga mukazi akola ati musumba sisobola kukugamba nti akola bwati oba akola bwati naye nze nyanguwa nensobola okukugamba nekugamba nti nyinza okuba nga sinnategeera nnyo naye nneekengera nga omuntu ono ateekwa okuba nga alina kyanoonya likewise eri nze omusajja nkwana tebakulimba omukazi tasobola kukugamba nti nze simulaba naye ng'ate gwe w'otuukira omusajja okulaba nkwana nze mba namulaba dda naye nga namulekawo bulesaawo kubanga abakazi banguwa nnyo okulaba akwana bba naye yennyini amukwana ebigambo simanyi ngeri ki gyennyinza I don't know how I can explain this naye ebigambo omusajja ayinamu ka elementi ka laavu gy'oli byayogera biyinza n'okuba nga just mboozi nga takugambye nti oba nkwagala obaki naye nga mboozi naye ng'osobola okulaba nti ono ayinamu ka elementi era ng'okimanyi nti alabika tannakyatula bwatuzi but with time ajja kukyatula actually era agenda okukyatula nga it is not a surprise to you ate gwe kikuyamba nako nti ne bw'oba kubanga omuntu musumba abantu bajja gye tuli bangi
kati olumu olwawo kugamba toyagala kumwata akingirawo omuntu atagambye kintu nogamba nti okay let me wait ngate si yakuvuma si yakola ki wabule yokumulaga. Secondly, oyinza okubanga tojja kumulaga direct nti saagala naye mu mboozi eno gye munyumya nga yakuseka busesi mwomuddiramu ng'omukyala mwomuddiramu. So kati omukyala ali eyo bw'oba oli mufumbo tosobola kungamba era bw'obanga tosobola ku identifyinga muntu akwana nga ggwe ne bw'abanga anyumya mboozi oyina ekizibu kyalina ekizibu kinene ng'olinda bulinzi bakugambe bugambi nti gundi nkwagala olyokola omanye nti ddala ddala ono omusajja anjagala oteka okubanga weteka okubanga weesabira nnyo because omukazi Katonda yamuteekamu oba ngambe kakyako ndooza kerementi nkayite kerementi nti olaba mangu omusajja ono gy'akola ki gy'agenda. Yes. Nga newankubadde abatannayanukula. So temuteeka bw'omulaba omuntu ng'oyo ate naddala nga mu bulamu bwo mulimu olaba nti waliwo ebitategeerekeka teweekema. Yatokkiriza kwesembereza. Teweekema teweeteekakaawo kugamba nti kamulekaawo abamu abatali balokola agamba nogani kakiteekawo kigayi kyange njira nkikuulakuulako. Kijja kumpa ku sente. Baiza wabadde abalokola tetukkiriza kwana tetukkiriza kukuula. Bakyakuula ennaku zino. Abantu bakyabakuula nno. Simanyi musumba engeri gye simu. Si kyangu ennaku zino. Ani gw'okuula. Era akulimba nti akuula abaalimba ebintu abigaba. Omukuula emirundi bamuwa naye nga naye bwawa. Mpankuwa. Wabula nti ayinza okubanga emirundi gyamuwa si gye mingi ennyo. Naye ng'era. Era abamuwa. Era abaalidde. Era amanya nti era ndidde. Eriddeko tekutu. Yeah, of course. Amen. Expectations zetubaddeko. Being too high. Naye ate waliwo abantu abalala nga ekiba kozi bakuyita kwenda. Ekibendesa. Ekibendesa oba ekibajja mu relationship ne bakiyitinga. Nga myoyo. Giri waka nga bw'otunula ewaka ekyo kino kiri both sides abasajja nga yakulira mu maka nga taata we yalina abakazi bangi ekyo ye takiraba mu buzibu waliwo following spirit spirit eyali ku taata eyali ku jjajja yemugoberera ewaka baabazaala abaana bangi mu bakyala bangi so that's how she bwe yakula kati n'omukyala nga ewaka yakula nga bamaama bangi kyakuzaalawa oba yakula ng'alaba maama yazaala omwana omweri n'azaala omulala eri n'azaala omulala eri so alabanga bw'azaala awamu alabanga akoze ekivve ne bw'aba tannakirowooza ng'ekivve naye sipiriti eri emukwata somehow ne bw'aba ayagala okuconcentrating n'omusajja omu spirit eri agenda okwekanga ng'abimukoyeza ng'awulira atamiddwa ng'awulira alina omuntu gw'ayagala ate era ava oluvaamu ng'agenze lubuto ate olufuluma lubuto anti spirit eri eba ekola so waliwo spirits ezibeera following baita generation of following spirits nga ziva ku bika byaffe ne zijja nga zirecording nga zitugoberera era ebintu ebimu abantu bye bafuna mu bufumbo tebakimanyi nti olumu zibeera spirits eziba ziba following ate abasinga obungi so kiba kirungi nnyo ebintu n'obiyingizaamu Katonda n'obiyingizaamu Katonda n'omanya nti Katonda yekka y'asobola okuyamba egyo emizimu egifaana bwe gityo Katonda yekka y'asobola okuyamba sitaani tagikolako kubanga yenyini y'abaakola ate kati bw'ogenda gy'ali automatically oba oyongerako buki oba oyongerako bwongezi so waliwo family background nazo zituleetera okukiitinga unconsciously is that another point or gye mbaddeko eyo point eyo nti abantu abamu bakiitinga consciously abamu bakiitinga unconsciously
bagenda okujjawe bati nga bakiguddemu. Kati olumu wabeerawo spirit says bagoberera. Ne ziba tabula tabula ewaka, ne ziba kyayo omusajja, ne zi nawulira nga akooye kooye, nawulira nga ayagala kugenda kunoba, kuvaawo, kudda waka. Ninga bw'omubuuza ekimunobeza takiina. Tewali kyamaanyi. Bw'omubuuza omusajja yakoze ki? Tewali. Nga kantu kati ninnyo bwe kati. Nga tasobola na explanation. No explanation. So kiba kirungi ekyo. Ebyo byotusabira bisabire. Yeah. Ajje mu chachi. Jangu mu chachi tukusabire. Kubanga olumu n'ebintu ebimu tojja bitegeera. N'ebintu ebimu. Kati nze ndowooza nti musumba abantu abo oli akolera eddala ne bwaba tannamanya nti oba generational whatever gundi tusuubire nti kino kyabaasoosa kusaba ya kusaba kukola nnyo kubanga okusaba kujja kubikulira ebintu biki bingi nnyo atulaba mukwano gwaffe tetugenda kusuka wano olwaleero jangu tusabeko enkya lunaku lwa Sunday jangu tusabeko mukwano gwaffe jangu otukyalireko tujja kusanyuka n'oba ng'oyimuse n'otugamba banne mukama yeebazibwe nze mpuliriza si ndaba si television gy'ensonga lwaki ndi wano mukwano gwaffe ajja tulaba atujja tusangawo nga tuliwo obulungi nnyo tusumba ekkanisa Kabubbu Community Church eri Kabubbu mu Stenson wennyini kizimbe weekiri kinene nnyo ate era ne ku screen bajja kubanga nga bakikulaga bw'oba oyagala okwogerako nange ng'omuntu simu yange eri 0780723308 eyo ojja kunfuna WhatsApp tetera nnyo okubaako ng'okubye naye bw'ogikwatiriza fine naye ekisinga obukulu weereza WhatsApp 0780723308 Eya musumba eri 0754 27 09 69 Amina. Ezo jja kutufuna mukwano gwaffe. Tukwagala nnyo era twesunga okukulabako. Oba olina ekizibu jangu tusome. Jangu oyige. Jangu otegeere. Jackie, tukwagala nnyo era tukutumidde. Zion Kansime, nawe tukwagala nnyo. Mutubuuze ebibuuzo. Mubeeko ne comments ezimu. Nasalala bonna abatulaba. Abatulaba abalala bonna bonna. Waliwo abali mu Saudi Arabia. Dubai. USA. Waliwo ali USA. Abatukubirako ku masimu. Banaye mu mikwano gyaffe. Mwenna tubaagala nnyo. Abasumba abaliko ng'obuliriza ng'era otulaba. Mukwano gwaffe tukwagala nnyo. Ab'emikwano tendo mumukozese asobole okubayamba. Tusigadde nno tuli omwami n'omukyala. Bababu Kyambadde. Si Television gwe mukutu kwe tuli. Management ya Si Television nayo tujagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bye bye. Oliango tawanyizibwa pressure, osanyalala, olumwa omutwe, okubwa kamunguluze, olinendwa deze kusa kunsigo n'omutima, kosa n'okulumizibwa mu kifuba. Dr. Tendo mukugu mukujanjabisa obutonde akuletedde blood pressure support. Eddagala erigenda okuyamba okuvunuka endwadde ezo zonna. Nawe obere mbulamu obweyagaza. Eddagala lino likoleddwa okuva mu butonde era nga lyesigika 10 ku kinnaakyo. Tendo Organics Pharmacy tusangibwa ku Annette Plaza ekyemanga wa parking kadde taxi z'entebe ezaali zifulumira ku mwaliriro ogwokubiri edduuka namba S04 oba ku Equatorial Shopping Mall ku mwaliriro ogwokusatu edduuka namba 310. Oba tukubireko ku noti 7 5 3 14 91 91. Osobola n'okusindikawo obubakabwo ku namba yaffe ya WhatsApp noti 7 8 7 3 6.
chinana munya, atano mumunana. Tendo Organics, let nature heal from within. Abachala mwenda muulide bino. Dr. Tendo omukugumu kujanjabisa obutonde abalete dechenja ule chitumi dwa bliss. Oba chiite sanyo elio kuntiko. Eddagala lino li abachala voka. Elanga lino liongeza kungeri omchala janyu miruamu akazanyonga lino muamiwe. Lili nyiso wagazi na dala mbachala abatawulina. Na avu abatawuya nebayoyeza awo. Atedi sumulula nenzizi. Oro muamiwo na kweunya. Wabula omchala yenna. Eddagala lino lina kulikoze sango muamiwo wali. Chikuyambeko omutalemerwa kwefuga. Goliweka. Tendo Organics Pharmacy tusangiwa ku Annette Plaza Chemanga Parking kati taxi zentebe ezali zifulumira kumwaliriro ogwokubiri eduka namba S04 oba ku Equatorial Shopping Mall kumwaliriro ogwokusatu eduka namba 310 oba tukubireko ku note 7 note 3 5 3 14 9 osobola n'okusindika obakabo ku namba yaffe ya WhatsApp note 7 8 7 3 6 5 8 Tendo Organics, let nature heal from within.